Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Bwe bali jo kubanga mtu kwa mkono cha James Season hapo da. Kasubire vile vile uji jo bibukwa sanga ja zedo sile vile uji by the way. Yeah. Da e. Tuli ko of course bawo eleza kubanga yenda garo je jira da. Sida jo cheza bwa chisiga ku kushilo chemba wa. Okuja ko ba information. Lo kuba jibiza ku stories zimzigira baso wale wa fe Uganda. What season da? Kuna de Edgar Wick lufisari kukamera. Of course. Abanga mbamule wale chibi. Nechino jiwe chijia. Of course. Sanyoli ya marembo. Maziga gete. Wama ziga gete. Sanyoli ya marembo. Waganda ima zigele zengeno. Na wechi tuwano Uganda. Tuliba jaku jaku. Kuluwa mena wawo. Echeta kisa okona musete. Abangu. Aba duma stuki nao. Nibateka koma angu. Nibateka. Nibateka. Echeta kisofuna mwaka. Abangu. Walo mkuru. Mamuita Sharif. Nambale. Sharif nambarono. Yageze natukirira company yabalo ya jibaita dalukola adikaketo advocates badodo nawa bugusago gaye Sharif Nabale kulwa Kenzo yawabide Dr. Habuza Sebujja busango ki tula kalira ogulize buluji jo esoga bezili bwazi totola okusinzira kuteka zo busango guto Sharif Nabale gaita bu badamateka abanda lukola atika keto advocacy wawaita atu solistas dewe ya ligida hogebio agabati ya kuatidua kujio kurwende isa ya Dr. Sebujja okupasula Buchara Kezo gwaita rewa na wakula odo wakusawa kuna kubesigila kuido wa baga okusezila kukua mula kwa fujio kufa ewa na lukola lawyer lawyer agabie nti obusawo guno Sharifu yazze go obulubirirwa owa Kenzo nasalawo awabire Dr. Sebujja oluwo okugaza obulwadde we obe yali obulwadde we kigambibwa nti obukulu Sharif Nabale awabide Dr. Sebujja mu kakiiko kabasawo ak'ebyekikugu ke bayita Allied Health Professionals kado ke kakiiko akatuwala abasawo bodaba kukubugwaka gaga bati tezikirizwa obakuba kubenja mateka obusawo okwala obulandewe dadala gageze okujja jabibwa obukuru Nabale obusawo kugudo kuli bwesoge te tekufokasize ku usoga za reba do bufubo bwa Kenzo deta ageze kukawairo akagabe bwati Sebujja yakabeya nakwada eyali obulandewe obogulandewe ekitu ekitakkirizibwa era agamba nti asaba akakiiko ka Allied Health Professionals katule kekeddeje mu busawo wabono balabe engeri gye bagenda okubuvunaana bwatyo obukulu Nabale Sharif bwayise buloya nalukola kaketo advocates okusobola okubaga awawabira Dr. Sebujja kulokupasula Kezo kulokupasula reba Buchara Kezo. Naye Dr. Sebujja aida abuoleza gaye Dr. Budde obusomesa yobaita Sabrina Chitaka okuva kubakerere School of Health Science odo alese theory gegamba bweti ya gamba ti ebiwa gamba ti Sebujja yakwada obusawo aibidi yakwada obuladewe ekitakirizibwa bubukuku wairo obulabika kula yekisawo ya gamba ti ebiseera Sebujja uyakwalira reba Sebujja yali tadaba kufuuka busawo bukugu gobita gynecologist currently agamba ti Sebujja yali akyali student nolwekyo yalina kufuna bukugu bujjanjaba bakyala bagenda kuzaala kitegeeza ke reba teyali patient teyali bulwadde wa Sebujja these are theories ezikolebwa badde bateeka of course bazizimba okitegeera nti a bwezigattako a ofuna a plus osegera bwakyakulabirako nolwekyo bali Nabale awabira Sebujja okwa oe Sebujja dokita okutyowola ekitiibwa kye ng'omusawo nabijja akawaire k'omusawo okwa dograt kyokka e dokita kitaka awa adifediga Sebujja yagamba ti dedda ebiseera reba weyalabagalira Sebujja Sebujja abadde yali buyizi ku Bakere School of Health era kigambibwa ti Sebujja yakamala okutikkirwa of recent wano
eraga agenda mu Itadi. Itadi yegereserezo egereserezo wa trading center gaulogati ze eba bazo kusoba ku credit media bwevude credit media idogenda ku TV ijige hardshot kabiri tablet ya bichi bwe bwe bikola. So that is the case. So good obsago katugulide coach be well tebaba wabidde doctor olwokubba reba okuva ku kezo do babu wabidde mu kawairo ka doctor okutyobola akawairo kekisawo akagamba ti omusawo akwanya obuki obulwadde ate kezo si yawabye wabula Sharifu Dabale kulwa kezo yawabye obusago mu bisago gye Uganda oli waddembe gagwe obuti edda okwo wabira obutira bweyagadde osogati buddayize wasevadweri kapa wabire agezani abira kubutu hadi fahadi fahadi kapa wabire fahadi fahadi olwo kusubuwa blessed dependent obero bulubiddu ako ga eco sad citizen dono chode Sharifu Dabale awabi kulwa kezo byebyo tudabirida tulabe ateje bidagwera wakachikoka allied health professionals kada avudana Dr. Sebujja egwogerwa ako obasebujja anabega obusaguno bidobe na bifaayo of course siga ebera gedo eriwo egeda baso bugwago of course bidobe tino kuhapeliga so sibi pia njyo batuga fe abatu baji batino kubaza ina bakolera abajja owe balina of course ga lawyer nalukola lawyer wabaji ate bulwabera galabikira yo ku TV of course chibua hype chibogera ne bisage bidala chitegeta katiga bula bulige gweta babirizi ya vera bila kabaka ukoti kusoga zebeta ko chitegeta data kubao na wabira president Museven kubyato jikwata ko chitegeta ya abantu baji babaja lwasoga yita bisage bikabwe gejo kati usabu liko tovashu gakudo lawyer dalukula tobudeja okubaga gulebu kuba ye lawyer taira buzibu dabu tuye dawa debe okuwoleleza obuti edaba abutuukiridde as a client. That is it. So ade Sharifu Dabale ayinza okuba daihadi wa kezo oba fadi wa kezo gasaze obudde okulwa kezo akikole oba nga neyerogeza bibye okubaako wateekeera ejjalye obanyi wale Uganda Museveni yatugamba tulembeke nga bwe tusobola. Zewasa Emmanuel